Weewaawo nga w'owulidde mu katambi ako, omukulu Hamza yabadde ku birthday ya Rema Namakula n'amuyimbira akayimba nga w'okawulidde ak'omukwano ako nga bwe nkakuwaddeko wali nga tutandika. Sikakuwadde konna olwa nsonga za copyright, naye njagala okukutegeeza nti baabadde mu kifo ekimu mu Kampala awo Rema Namakula n'omwami we Hamza Ssebunnya beeraze omukwano ogutabangawo. Hamza yamuyimbidde naye amawulire ge tufuna nti Nyamutooro olwategedde nti Hamza ne Rema bagenda kubaako akabaga ke bagenda okukola ak'okujaguza amazaalibwa ga Rema Namakula, Nyamutooro yasindise abamu ku bavubuka okuva mu Big Talent bajje batabule omukolo gwa Rema. Njagala okukutegeeza bwe baatuuse abavubuka ku mukolo ogwo baayagadde okukolerawo akavuyo naye nga kigambibwa nti baabadde basindikiddwa Nyamutooro okwagala okulemesa Rema okulabika nga naye afuna akaseera ak'essanyu oba okuwamba amawulire. Nti Nyamutooro abadde amaze ebbanga ne Kenzo nga beefuze yintaneeti n'amawulire nga be batrendinga buli wamu so olukwe luno lugambibwa nti lubadde lutegekeddwa Nyamutooro ate nga Nyamutooro oyo yabadde asindikiddwa Kenzo era nga y'amuwadde ebiragiro afune ku bamu ku bavubuka ba Big Talent bagende batabule akabaga ako. Wabula njagala okukutegeeza nti olukwe olwagudde busa nti kuba waliwo abavubuka abamu abaasigala mu Big Talent eyo ate nga bo baali bakyakkiririza mu Rema okuba nga ye First Lady wa Big Talent era be bamu ku baakutte akasimu ne bakubira omukulu Rema ne bamutegeeza nnyabo oli eyo mu kapate naye Eddy Kenzo alina abavubuka abo abamu abaaweereddwa ebiragiro Nyamutooro bajje batabule kapate kaako k'olina ak'amazaalibwa era nti olukwe lwabadde nti bagenda kulwanamu katono awo bagwe mu keeki balwane omukolo bagambe Hamza yalwanaganye n'abavubuka ba Big Talent be yasanze ku kifo ekyo ne bakubagana bubi nnyo. Era njagala okubategeeza Rema olwategedde ekintu ekyo nga naye w'atasibirwa zikweya yakubidde maneja we omwami ono MP, MP oyo mwerabidde erinnya lye n'amutegeeza nina wano ka party kange ke ntegese aka birthday ke bantegekedde ka surprise naye tufunye information nti abavubuka Big Talent baagala kujja kukatabula. Bw'atyo omwami oyo nga bw'omanyi nti wa nup oyo Honalebo erinnya lye ndyerabidde Kayemba Ssolo yakubidde Eddie Mutwe essimu n'amutegeeza nti mbadde njagala onnyambeko ku bavubuka bafuutusooja abakuuma eggaali ya pulezidenti ng'atambula. Njagala okukutegeeza Kayemba Solo yafunye bafuutusooja abawezeeko ekikumi ababadde ku kafo ako era njagala okukutegeeza omukolo gwagenze bulungi nnyo ppaka kuggwa ng'aba Big Talent basigadde mu kamotoka kaabwe batidde okukavaamu nti ssinga baagezezzaako okukavaamu bagende batabule omukolo gw'omukyala asinga obulungi mu ggwanga muno Rema Namakula. Omukono gwabadde gugenda kuseka nga bw'okimanyi abaana ba Futu Soldier tebakwatagana na Big Talent era ne bboosi waabwe Eddy Kenzo baamukoowa wandiwulidde. So Nyamutooro olwategedde nti ebintu tebigenze bulungi yamalirizza obusungu bumusse era muganda wange waali yamanyiwo naye nga njagala kutegeeza subscribinga likinga goberera ebintu bino bye tukola ffe tulina amawulire ameekusifu wano ku Express TV twagala okutegeeza nti likinga sharinga vidiyo eno buli wo likinga vidiyo eno oba ogiwadde giya egitwala okugitambuza etuuke ku oyo awagira omulimu guno gwe tukola so webale nnyo kubanga otugobera ate tuddemu Waliwo eyagamba nga musimanyi yeyanzalisa ne Amal musimanya mbu musawo musimanya yali eh. He's not my gynecologist. He's not. Nze gynecologist wange mulala. Mulala. Naye kati gwe omwana omuyimbi, bino byoyimba mu party z'abagagga, gye wasanga omwana w'omugagga, twala family yonna kwagala. Mwana wange. Olanya Kyolina mwana wo, okumanya maama, sooka twesanga- olindeko. Gwe kyolina omanya tuwesanga, gye sijja babuulira, naye nga twesanga olunaku olwo nendutikako. Public holiday. Ai! Naye Rema, toli muwala mwangu, toli muwala Ate mwangu. lwaki? Babamira we batyo, like notuuka mangu omuntu nakwe nakutaako ekyo eki. Gwe, Ah, kati- oyo mwami Sebunya alina confidence. Ayayayayayayayayay, oyo omusajja temumumanyi. Nange nagamba. Mumulamulabe bino tuli mu pictures nemugira, naye oyo omwana tekyankubanga confidence. He was brave. Ayayayayayayay, ninga nimuga, munnange, wankolera rehearsal. Ntyo? He was brave. Kuba Najja mu maaso. Ruth, batukwana Do you know? abantu, buli mukazi akwanibwa. Yes. Naye gwe n'okola akasenge jakunogaa, naye ate ono ze n'enkuba ye yanjawulo. Yanjawulo. He was different. Yakuba hit. He was so different.